Amawulire agakakasiddwa okuva mu ggwanga lya Amerika. Omuyimbi Jose Chameleon tabangako mulwadde. Wulire ebyama bibino bizuuse. Lwaki ya faking obulwadde? Ampuliriza bino birimu gravity omutujju, birimu alien skin, kwosa omusajja amanyikiddwa nga muganda wa Chameleon, Amfred Mayanja mukwano gwanga ampuliriza, kwosa omusajja amanyiddwa nga Clever J. Kati byonna mbikuleetedde osokoka kase mu Uganda abayimbi bo embeera mwe batambulira mu ngeri emu. Omusajja amanyiddwa nga Eric Mwesigwa, ebintu bye bizzeemu. Eric Mwesigwa ono ngenda kubeera nga nkujjukiza katono nnyo, ye musajja eyayokebwa pass. Kakati n'avaayo n'agamba nti Bobi Wine ye yanjokya, ate NRM be banjokya. Kakati ebintu bye bibino bizzeemu. Akaaba amaziga mayitirivu nnyo, mukwano gwanga mpuliza, ono yeetaaga buyambi bwammwe, ono yeetaaga ssaala zammwe, ono yeetaaga okusonyiwa. Byonna tugenda kubitunuulira mu bujjuvu. Nze AK Master kutimbe gagadula AK TV, nze ndiye mabega w'omuzindaalo okwanjulira ebigambo bino olwaleero mukwano gwanga mpuliriza. Kati kankusome video eno sooka ogimpeere ekigalo oba kye Twitter like. Kakati bwoba okimaze nga Olympia, kankusabe naawe osubscribinge ku mukutu gwaffe, okone ne kade waako onaabeerenga nga takusuba, tubeerenga nga tutambula nga ffenna, kubanga amawulire gabeera mangi nnyo oba oliawo gwe tulina okubeera nga tukutuusaako, naye oluusi olwakadde tubeera tetusobola kubeera nga tugakutuusaako gonna oba oliawo ku mikutu gyaffe gino egya AK TV. Kakati nze mukwano gwanga mpuliriza, mmaze okubeera nga nteekako galubindi okubeera nga nkubira tochi mu nsonga zino tuzirabe. Katandike n'omusajja amanyikiddwa nga Eric Mwesigwa. Eric Mwesigwa ono yali wa kibiina kya National Unity Platform mu ntandikwa, era ono yawambibwa abakuumaddembe oba bayite ba security operatives. Omusajja ono bwe yawambibwa n'atwalibwa era n'amala ebbanga nga yabula, abantu be nga bamunoonya, ne National Unity Platform n'ebiranga ng'eranga omu ku basajja baayo Eric Mwesigwa. Munnange omusajja ono kyaddaaki yamala n'alabika, era bwe yalabika twamulaba wali eri ku National Unity Platform head offices ng'avuddeyo awa obujulizi. Omusajja ono nga baamwokya amabeere, nga baamwokya pass, ng'ali mu bulumi obutabangawo. Era ono n'akakasa nti abasajja abakuumaddembe aba CMI be baamutuusaako obuvune n'okubeera nga munnange bamukoza akajiri. Era ono yeeyongera ne ku ofiisi ez'ekibiina kya Mwanga Magatte munnange ezirwanirira eddembe ly'obuntu. Ono n'aggulawo fayiro era n'akakasa ku ofiisi ezizino nti abasajja abaamwokya baali ba gavumenti kubanga yali awambiddwa. Era ono yannyonnyola n'agamba nti yabuuzibwanga ebibuuzo nti kiki Bobi Wine kyapanga, Bobi Wine sente azijjawa, lwaki mukolera Bobi Wine, n'ebibuuzo ebirala bifaanaganako bwe bityo. Bwe yabulwanga ansa munnanga ono bamwokya bwokya mabeere n'okubeera nga bamutulugunya. Era ono n'akakasa nti waliyo n'abantu abalala bangi nnyo abaali bawambibwa obuliyo nga batulugunyizibwa. Kakati nno munnange laba bwakomawo nga wayiseewo ebbanga ng'amaze okubeera ng'ayabya abasajja bano, bw'atyo ng'alina omukulu ayogerera amagye Brigadier General Felix Kulaigye. Nkujjukiza katono nnyo, yavaayo ne Brigadier Felix Kulaigye ne mbannamawulire wali, n'aga nti ate nedda, n'akomawo ne version endala, n'aga nti ate nedda si gavumenti be banjokya. Ekyamazima nnali nawambibwa Bobi Wine ne ttiimu ye ene eya National Unity Platform oba aba Nuupu. Era ono n'agamba nti bano abasajja balina emmundu aba Nuupu, n'agamba nti balina zidroni aba Nuupu, n'agamba nti balina safe houses aba Nuupu, era eyo batulugunyizaayo abantu okubakooza akajiri. Era ono mu bigambo binaavaayo n'akakasa nti yali asuubiziddwa obukadde 5 aveyo asiige gavumenti erinnya ebbi n'okubeera ng'ekifaananyi kyayo akyonoona mu bantu. Kakati nno munnange era ono yasigala nga ali mu mikono gy'abasajja bano abakuumaddembe okuva olwo n'abantu be ne batandika okubeera nga bamunoonya omusajja ono n'abulira ddala. Kakati wadde tuli awo munnange mu ngeri emu ng'omusajja avuddeyo ng'azzeemu okuleeta version ey'okusatu, n'agamba bannange munsonyiwe, ekyamazima navaayo ne mpayiriza nti abanjokya bali ba opposition, abambonyaabonya bali ba opposition naye tebambonyaabonyangako. Ekyamazima abantu abaali bambonyaabonya be ba security operatives aba CMI. Bobi Wine ne Nuupu nabawaayiriza, nsaba n'obuwombefu bannayuganda mwenna munsonyiwe, ekyamazima nnali nnimba, abasajja bankwata ne bantiisatiisa ne bansuubiza ebintu bingi nnyo omuli ssente enkalu, omuli amayumba, oboolyawo n'ebintu ebirala, obulamu obulungi obwesiimisa,
ne bangamba nchuso olutambi era ne bampa ebyokwogera ne bangamba mpayirize Bobi Wine nti ye yampamba be bantulugunya naye ekyamazima ebbanga ddene abasajja bansuubiza tebaatuukiriza abasajja be bansuubiza tebaabimpa bannange amazima geegano abasajja bano bankozesa bukozesa ne bamala ne bandampinga naye ng'amazima amatuufu aba opposition tebanjokyangako byonna bye naboogerera nali nnimba ebigambo bino bya Mwesigwa yavuddeyo n'abyogera ku mukutu ogumu ogwa TV ensi yonna ng'eraba kati ekibuuzo we kiri mukwano gwange ampuliriza gwali ku AK TV njagala nnyo tutambule empola mu nsonga eno nga sinagenda ku nsonga ya Chameleon njagala nnyo sooka ombulye mu comment omusajja ono yeetaaga ki yeetaaga okusonyiwa oba tiyeetaaga kusonyiyibwa omusajja ono byayogerako nti Bobi Wine be baamutulugunya oba byayogerako nti NRM be baamutulugunya ku byombi tukwate ki kubanga ekisooka ono omusajja mukulu asukka emyaka 18 yavaayo n'atugamba nti baseemu abyo baamutulugunya n'akomawo n'agamba nti Bobi Wine be baamutulugunya n'akomawo n'agamba nti ate kati baseemu abyo be baamutulugunya kakati tunaba tuliawo ng'akomyo ng'agamba nti ate Bobi Wine be baamutulugunya kakati essaawa zino tukwate ki gwenga gwe kikyoyinza okutwala ku bigambo by'omwami ono era ddala tuyina suubi tuyina assurance ki nti omusajja ono taakomewo omulundi ogwokuna nga bamaze omuwa bye baamusuubiza anaakomawo n'atugamba nti ate be nabagamba nti Bobi Wine tebanjokya ne nnuupu byali bya bulimba kati banjokya ng'amaze okuweebwa bye yasuubizibwa oba kubanga kakati atufudde baakuzannyisanga mupiira gw'olowooza omusajja ono addeyo ku nnuupu yeesigibwe abantu badde mbamwesige nga obwesigi bwe baamuyinamu mu kusooka oba ono kirumira mpuyi bbiri tasaana kwesigika kibi kigwana wala nkusaba n'obwombefu ntere mu comment yaawo ombuulire ggwe nga ggwe kikyolowooza ku musajja ono eri kimwesigwa eyavaayo mu lulumi obw'ekitalo ennyo nayogera ebigambo ebyo bye mwawulira mu ngeri y'emu ampuliriza amawulire agafulumye ku Jose Chameleon gano nga gamunda nnyo era gano nga galaga nti Jose Chameleon olunaku lwe baapostinga nti aweereddwa ekitanda oba alongooseddwa olunaku olwo lwennyininnyini yali gulavita omutujju ye yavaayo n'afulumya amawulire ago kubanga gulavita omutujju ayina konsati era nga konsati eno kigambibwa nti baagala esaanikire eya kireeva gye gy'agenda okola ku cricket oval kakati ekibuuzo mukwano gwange ampuliriza bw'abanga Chameleon ddala yalwala n'abeera ng'atuuka ku kitanda ne bamulongoosa lwaki amawulire ge ag'okulwala omuntu agafulumya gravity omutujju ate nga baali beewalana era nga beekoona nnyo nga tebalima kambugu wabula oluvannyuma lw'okumala okuddiŋŋana mu ddakiika y'emu lwaki gravity omutujju ye yavaayo n'apostinga nti Chameleon bamulongoosezza bamuwadde ekitanda wizo teyakipostingako ku lunaku olwo omusajja amanyiddwa nga palaso teyakipostingako omulundi ogwo jjukira ono muganda we baganda be ddala taata we ne maama we tebaakyogerako ku TV yadde ku radio Humphrey Mayanja teyakipostingayo yadde n'akamu abano bonna baganda be kaabere Daniela mukyala we teyakiteekayo lwaki gravity omutujju ayina konsati ye yavaayo n'apostinga ekigambo kino lwaki si balamu ategekera Chameleon ebivulu enkya neggulu ye yabipostinga ebintu bino lwaki si TV lwaki si radio zezaavaayo okuleeta ebigambo bino wabula amawulire ag'omunda galaga nti Humphrey Mayanja mukulu wa Jose Chameleon ono nga ye ekyamazima yagenda mu America kubeera ng'ajjanjabwa wabula amawulire ge baagasirikira ne basalawo bakozese omukisa guno balage nti Chameleon y'alwadde basobole okubeera nga babuutikira n'okusaanikira omusajja amanyiddwa nga kireeva gye kubanga kireeva gye ayina concert ne Alien Skin yali mu mawulire kati nga baagala bazikize Alien Skin okubeera ennyo mu mawulire kubanga Alien Skin yali amaze okubeera nga sa ettutumu lya palaso bano bonna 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 bamayanja family ng'amaze okubeera nga bamenyawo omuntu omu kakati bano basalambu amagezi okusinziira ku video eyafulumiziddwa Lumbuye Frederick oba Fred Lumbuye ali mu ggwanga erya Ttake ono ng'akakasa ng'agamba nti kano konna kabadi Chameleon talwalangako era lwaki bwe yalwala omusajja agenda okukola concert ye yamupostinga era n'agamba lwaki si mukwano gwe bebekuulu bwe bali mu NRM yeyateekayo ebintu bino lwaki si Edikenzo bwe bali mu kifederation emu yeyateekayo ebintu bino lwaki omusajja amayidwa nga gravity yeyasaasaanya ebintu bino n'agandi kano konna kaali kabadi kaali kakodyo Chameleon talwalangako mulamu awedde emirimu wabula yagala nnyo okuddisa bannayuganda n'okulaba nga Alien Skin bamusa
kubanga badale samanyi manyo ku social media nokulaba nga kireva je tavayo tavayo asigaliyo dalanga yagwa kubanga bano kireva je bwabanga agudde mbuli esanyu lyabwe okubeera nga bo bali waguru kuye mukanuka nga mpuliza ojja kuntera mu comment la kamilioni yalwala gana muliga Fred Rumbuye gayinza okubanga matufu oba si matufu nawe osobola okuteeka ku minzani okusinzira ku mbeera bwenje kubulidde bwe yali nani yafulumya muliga kamilioni okubeera nti yali mu ddwaliro lwaki gravity yagafulumya yekka si bano abamwetoolodde abamuli okumpi be baagafulumya nze Eke Master mukama Katonda akumpeera ebisinga obulungi tukwatagane mwakaddako bye bye.